ngamba ndi awo ku gundi ku parade gamba njagala kuyimbamu. Okay. nga byenyimba tebitegerekeka. Nenga kwagabiriko omwoyo. The price at Calvary, where your blood was poured out for me. The price at Calvary, the price at Calvary. Okusoma nze nali ngenze mu kusoma nga njagala njige okuwandika erinnya lyange lyokka omala oveeyo nveeyo okole kiweetikkire. taata talina simulaba, maama afa ndi mu pitu. Omusuubuzi nawa muzimbise kinoomu toddamu kubuna kibuga ng'onoonya ebikozesebwa mu kusiba amazzi nga Sheng Victor Plumbing Enterprise weetuli. Sheng Victor Plumbing Enterprises tulina water gutters, facer boards, hose ne PVC pipes wamu ne fitting waabyo mu bungi bwonna bwe weetaaga. Tusangibwa Kawala Katogo Zone ne ku Hardware Plaza mu maaso g'omuzikiti gw'Abayindi. Essimu noti 787 42 75 63 ne noti 756 noti M55. Sheng Victor Plumbing Enterprise bwe tukuweereza n'osiima y'essanyu lyaffe. Okay, tell that story to Nyumize, ladies and gentlemen. Musiyo mutya basebo ne banyabo abatulaba kwetoola eggwanga lyonna lino Uganda n'okusukka Uganda. Yeah. Here in a broadcast egenda even beyond borders. Why and how? Kati kankunnyonnyole nange kanfuuka omukugu. For us, we cover wherever internet covers. Kitegeeza buli internet gyeri naffe tutuuka. That's why olaba comments okuva mu bannaffe abali mu Saudi Arabia, abannaffe abali mu Massachusetts, abali mu America, abannaffe abali mu United Kingdom, olaba bannaffe abali Sweden nga nabo bagoberera Tell the Story to Nyumize show. Wabula kyekimu ku nsonga ndowooza lwaki nkugamba nti for us we go beyond borders. We go wherever internet reaches is where we cover. So Tell the Story to Nyumize, here we are with another episode, and today's show is going to be a special one because we've hosted one of the great men of God. He's a singer, a pastor, an inspiration to many. Musajja mutete nkanyira mukozi. So nkakasa nti show ya leero ojja kuyiga bingi era ogenda kubanga otegeera bingi bibadde tomanyi. I Tell the Story to Nyumize yenze mpaji given Brian Kagati, the gospel music apostle. Tugenda kubanga twegattako munaffe atali wala bakiranga ali obuyi wano. Taata tukwaniriza. Neyanza sewe. Omulabyo omulungi yaleetaaza okutegeera ono tunyumyako ne mwami ani? Nze Pastor Kaweesa Moses. Okay. Asumba obuweereza. Okay. Buyita fellowship. Reformed Christian Fellowship. Buli Kawanda tusinkanira mu Kawanda munda mwennyini mu conference hall. Tute okusinkana ku Saturday. Okay. Netubeera n'okusaba ko bayita powerful breakthrough prayers. Nga tusabira buli muntu buli kyandiyagadde nti okirootako buloosa oyagala okikwateko. Okay. Netukisabira. Then ku Sunday nsisinkana n'abantu bange mu conference hall ennungi eri excellent. Okay. Kubanga naffe abantu ng'abantu ba Katonda tuli excellent, twagala ebintu ebinyuma. Okay. Era bwe tubeeramu kigambo kikwata ne tukolera ddala abantu ne bakomebwako ne tukyusa embeera z'abantu. Okay. Bantu bawo obujulizi ate tweyongera waggulu. Amina. Mukama yeebazibwe. Amina. Kutegeezezaako nti Pr.Moses Kaweesa. Abantu abo baawula otya nze banzannye nnyo namukwano gange bamuyita Chris Evans Kaweesi. Ate bwe mala okuva Kaweesi yaŋŋamba ye Kaweesi. Osanga omuntu n'omuyita Kaweesi naga si nze Kaweesi, nze Kaweesa. Kati Kaweesi ne Kaweesa obaawula otya? Kakati nina story empanvu. Okay. Amazima gennyini
abantu banda bampita Kaweesa nenga siri musajja muganda ndi musajja tribe yange ndi mugwere ebyaddala kati nzalibwa omusajja mugwere gwe bayita Ndinywa Dickson ate nga mama wange Munyankole tata wange bamuzaala Palisa obogezeko Tirinyi Road awe Tirinyi awo mu katawuni awo awe waffe bazadde abasajja ettaka lye Tirinyi awo mu tawuni lye lyajjajjaawo awo otyo kati ate mama Munyankole isinjiro kaberebere era je nakulira nesoma P1 paka mu senior 4 kandi ye isinjiro je nsomera kakati amanya ganga matufu bampa dadi bwe yanzala ye yatuleka bwe yatwignowalinga nafuna abakazi abalala kati bwe nzalibwa mwali baleka abana 8 8 balekeka ngo bitu byakyusemyo ebintu by'omwoyo kasito uguka totunula mabega tomanyo babino biri bano omugaso baki ekyewunyisa nti ate muzeyi waffe baba muyamba beyaleka mwabavaamu omulamwa kati nkula ndeyisinjireeyo kati okusoma kutuuka okutandika erinnya lyange ettuufu lyali Pr.Moses Kaweesa Kawiso ekitegeeza omuntu alaba obulungi Kaweesa baba bagwanga ki bagwere libala bagwere kati eri mu kutandika okuwandiika ate erinnya lye tebaliwandiika bulungi kuba naye nali simanyi kuwandiika ntandikira mu UPE bawandiika Kaweesa kati kiringa Katonda bwe yatuke nga balira badya Lucia Primary School Lucia disangibwa isinjiro kaberebere kati esomero era je lirira kati likyaliwo liri ku musingi gwa Bukatuliki tutandika okusoma bawandika erinnya mu kifo ky'okuwandika Kaweesa bawandika Kaweesa ekitegeeza omuntu omuyiiya Kaweesa muyiiya creative person era nze zikiriza nakyukirawo Kaweesa Katonda nalipa nga bwe yakyusa Ibrahim oba Abraham gwe tuyita mu luzungu Abraham kubanga ebintu ebimpita mu mutwe nze ndi Kaweesa owaddala ayiiya esawo n'ebintu bimpita mu mutwe nga bantu babiraba nenga nze mbiraba obirengera amina from a person who can see well to a person who can create tebolaba nkola ebintu enkola toba omuntu ayizoga kati kyo kiyizo otya nenga nze nange simanyi ngeri gye kizeemu Katonda nga yakikola bukozi kali mu kuyiyaako omulabi omulungi oli yali etaaza okutegeera omwami ono Kaweesa eyeewaanye ennyo okuweesa bw'aweesa aweesa ki bukuweesaako biki by'oweesa ebyo kale sinnayiyayo mashini nti yiino naye mu kusoma kwange nze nyingira mu kusoma tuli eyo tuli banamawanga tandise okusoma naye mu kusoma era nalwawo okutandika nze nayingira P1 nga ndi kumpi mu P3 nalimu nga nine emyaka 11 P3 kati kati okusoma nze nali ngenze mu kusoma nga njagala njige okuwandika erinnya lyange lyokka omala oveeyo nveeyo okola ekiweetikkire taata talina simulaba maama afa ndi mu P2 ate ndi mu mawanga tewali ampeerera era singa UPE teyajja nze sandisomye kitegeera naye Katonda yalina pulaani UPE bwejja wekyogamba wejjira yatandika nammwe ate saatandikirawo mu UPE yatandika 97 nze ndi awo nga ndi mu lusuku lwa jjajja omusajja azaala maama ntala ndagala nzitwala mu katale ng'omulimu gwange kugenda mu lusuku nensala emizingo gy'endagala nentunda nefuna eza firimu kasitanda ba firimu nendyako omucyomo kali akagundi kana akazo k'ennyama salawano nenywayo akacupa ka soda ka 335 kali ka 335 ebiseera ebyo nga 335 nga nze byange biba biwedde era nga nze firimu olumu ziva mu ssaawa 6 gwa kiro ekaberebere nga muli mu tawuni akatawuni gye kali ng'ate bantu bakyakaze nnyo baagala nnyo ebintu by'amafirimu ebyo basazi negga biki
bajetiri nga betulabe ebiseera ebyo. Okay. Kati okusoma kutandise nalina muganda wange anzirako baganda bange abamu bamaze okushiftinga maama bwe yagenda okufa mu 98 yali avuddeyo eri n'atulekayo ffe ababiri n'atwabolinga ne baganda baffe n'addayo eno waffe bugwera alabe ebintu bye yali alikayo ente embuzi alabe n'emisiri kati bwatukayo bambi n'alwala n'afa yafiirayo yafa ekaberebere yafiira ene kibuku etirinyi atuukayo akwatibwa obulwadde bambi teyawona kati ffe tutegeera nti mama yafa nga wayise omwaka ogwo ebiseera ebyo nga tewali rediyo n'amasimu yafa ne bamuziika eyo ne bamuziika ku ttaka lya taata yali yamuwasa empeta Diaite ya muwasa mpeta n'abantu omuntu gwe yamuzaalamu abaana mwenda omu yafanga ya myezi nga kumpi wali wuwe era wuwe kati bamuziika banga liyitawo mu 99 katuka nti mama yafa kati olwo ndi mu P3 nenza okusoma era ntandikira mu P3 wayiseewo omwaka mulamba saagenda mu P1 ekyo nakyo kankikugireyo kati ntandika okusoma mu 99 mu 99 namuganda wange bamuyita Musana anzirako bagamba mwenna temanyi kuwandiika mwenna temusomangako naye ono mukulu wa kusinga emyaka egi yagende mu P3 UPE ono agende mu P1 ono alabika ng'omujagujagu agenda kusanga omuto agenda kusanga mu P3 mugende wamu kali balowooza nti ogenda kusemba mu P3 nga ne bongamba nti soma A to Z nga ndowooza nti omuntu yabisoma yava mu ggulu nze era bayimbanga muna yigiranga ekitanda kyange nenekweka nenkaba amaze ningamba obwana obuto obusolo gamba A B C D mpaka ku Z byebikyebi nga nze sina kyemmanyi kati nyingira P3 tandika okusoma ku Lucia Primary School okusoma ekitabo wenkiva bonna gwo kimpeera oba okimpeeredde mu ango kinze wentandikira nenga byempandiise ne bwoleeta ani omumerika omugezi tasola bisoma kitinga obukugu bungi nnyo ng'owandiika obanga bulugu oba kyesulise oba kiri kitya nze kuwandiika era nzijjukira ndi mu P3 omwo nga batandika bino eyokosa an orange an egg nze nga sibimanyi nalindyanga bali ne bamala okusoma ebamala okuwandika n'enkoppa kati omu yagenda nandopa nangamba teacher Grace Kaweesa yakopi yankopi yajja ekitabo kyange n'akoppa bankuba emiggo 2 mwezi embooka 2 mwezi soke tukomekaawo ku miggo 2 embooka 2 mwezi 3 ozimanyi gwe bankuba baali baagala kutta mu muntu oba baali baagala obawo obujulizi naye kyandeetera okusoma ze nasoma by the time okumala P3 namala P3 nga ndi wa 7 kubana 10 oba 37 nga ndi wa 7 baba nga wakola bulungi ne bagamba waba bakopedde nengenda mu P4 nengenda mu kyokusatu kiki ekyateekawo embeera eyo omwana yayita kwasaganya bintu bulungi ate okusinga abangi ennyo muganda wange abaana bali abalala baali bagayaavu nnyo ate tayimuzi 10 wabula simanyi kugwe oba Katonda oba Mukama determination ey'okunkubanga emiggo nange okuyana nti kanjige wakiri okuwandiika ebyokusoma nkoleki kubanga sina muzadde sina muntu anfaako bonna era nga n'abamanyi ku kyalo nga bamanyi oyo tagenda soma nga bamanyi kasitamala P7 nange munda nali nkimanyi sina gyendaga kati nyingidde P4 mbakuba P4 term 1 number 3 term 2 number 3 term 3 number 3 kaberebere eyo netutuuka mu P5 nengenda mu number 1 nembakuba paka ku P7 nenkola first grade ngesomero terikolanga first grade Katonda wange nogenda mu byafaayo nengenda mu byafaayo wanje Katonda watu wakola ebintu bye kati nze simanyi bwe kyajja bwe kityo bwe kyajja emisomo ne gigenda era kati wenjogerera nengenda ku university esoma mechanical engineering ate ku government mpulira watu Katonda wakola sokoleke kalono ongatonna ogenda ku university omala P7 nogenda ku mechanical engineering mala P7 nogenda mu secondary nyingira senior 1 ku St John's awe Kaberebere katudewo katono ku St John's Kaberebere osomera ki primary Lucia Primary
waliwo ne secondary era nayo nga wewamu ova wali ku primary wadda ku secondary kati nva wali ku primary bandeeta mu senior 1 twalina mama afe omuto mama bwafa mu 98 jjajja yali akyaliwo omwaka ogwaddako 99 gwentandikako okusoma mu December jjajja omusajja naye naafa kati mama afe omuto eyali adda ku mama waffe naye najja naava mu bufumbo bwe najjaawo n'abonyaabonya ffe newe mujjukira kati pulira nga nsesema busesema akyaliyo mulamu namusonyiwa completely naye bwe mujjukira bye yankola mpulira nga njagala sesema n'atubonyaabonya nnyo nentuuka okubanga ne P7 saagimalirawo n'akuba muganda ngo yanzirako namumenya omugongo n'atandika ogwa ensimbu ng'ekigendererwa kyakyo kyakubagoba waka n'atugoba ate twalwawo bwe namala P7 head teacher bali bamwita Nalwanga ku primary eyo nga bamujja musaidize Masaka eyo ya heading essomero Nalwanga n'agamba omwana ono nga mugezi kuba mu moko nali nkoze bulungi nga nakufuna second grade nenga yabulwako emu nga nina 13 n'antumya mu office n'ayogera nange ononkolera first grade ne mugaa simanyi naye mukama bampadde ekisa nje kikola era bwe namala ogikola nankubira najja nannonya ku kyalo nangamba olina abazadde kuba bali bamugamba omwana oyo talina bazadde nengamba siina nangamba kati jangu tugende mu katale nkugulire buli kimu kye weetaaga nkutwala ewange embalala nkuwe ennyumba mbuulire essomero oba oyagala ntale oba mbalala haayi ngenda kuweerera otyo omukyalo oyo ng'omuyita otya simumanyi head teacher wa somero erya primary yali akulabyeko bwakola yajja mu biseera bya moko kati nenkola bulungi mu moko nga nina 13 ngambula ye muyokka nabukako katono nkole first grade mu moko kabula katovule 12 kati omukazi agamba njagala onkole first grade kuba lwaki bw'okola first grade kiraga nti head teacher omupya gwe baleese mulungi kati yasanyuka nga nkoze first grade antakako ebintu kati mama wange yali yanimba eri gye nali namalira P7 oyo muto nti kati olusuku lwajjajja luli wano muli eyo njagala baweerera naye nga yakategoke ayagala ebyokusoma byaffe bigootaane mujje muteme ebikata mulime kubanga ffe yatwogerangako ku kyalo ng'agamba muganda nga yandekera agaana agasiru ng'erinnya ery'obusiru lyakwata muganda nga yandekera si baana yagamba nga muganda nga yandekera agaana agasiru yali omukulu ku maama oba omuto yali muto we kwa mama nge bamuzaala mu 1959 ye n'azaalibwa nkaga mu 2 amusingeko emyaka egyo 3 mama wange yali asingolye emyaka 3 n'agamba nga batu ku kyalo muganda nga yandekera agaana agasiru kakati tutandise okusinga muganda nge bwagenda mu tamu 1 number 1 tamu 2 number 1 paka bwe yamala P7 nange bwe natandika okutuuka mu P5 awo nga amagezi gatandise okujja nentandika okubeera number 1 kati abantu b'okukyalo bonna abali mwetolodde nga bwe bagamba muzeeyi waffe bali bamuyita bakamutolotoola bakamutolotoola nga munyankole bakamutolotoola kati si bakabulindi mu Luganda wituka bwe bityo bakamutolotoola oba mu Luganda ye bakabulindi oba biri bwe bityo ndowooza kati nga bagambanga ebintu biriwe byakyuka omusajja ono omukazi bakafaya n'emuddira nga bagamba wa muzeeyi bakamutolotoola wali abaana abagezi wali abaana abagezi nga bamuteeba ggoolo katantega akatego ntukomawo muweerere kati nzijja anyingiza senior 1 I mean nzijja nkomawo ntagenda kunyingiza senior 1 kati omukazi ankubira wafunye first grade ngenda kuwera genda singa nagenda ntala ate sandi badde na ku 11 bali lisomero lya manyi ngabola abuddo kati omukazi ngenda nyumizako mamango omutonga maagenda sanyuka agenda kuweerera nalinga maye agenda nakwebaza abannange omwana waffe uyo mukuwadde kinga manya agenda kunsanyukirako nalina akamugamba bwe yafuluma yagenda wa head teacher kusomero namugamba gwamuweereranga bulijjo gwe yamuweerera okuba mu P1 bagamba oli omukyalo mumanyira abantu n'amuvuma yamuleka mukasala kkubo n'avuma oli omukazi nagenda okuddayo bambi ngenze ne list tugende mu katale tugule ebitabo biki bed sheet biki nangamba byaweerera
kijasoboka olw'ebivumo omukyala nkaba amaziga kati olwo ki ekyaddirira antwala mu siniya oyo omukazi mama wange ntuuka mu siniya 1 nga mulimu abaana 2 abaana 2 oba 5 olowa akutwala luddawa awo St John's kuba togenze gye wali olina kugendewa administrative ku St John's awo somero lya obuva mu primary amasomero g'ekyalo gima oba wali odda wano St John's somero lya kyalo first grade tebazikola omugezi akola second grade nyingira senior 1 mulimu abaana 25 mulimu NB eno wali onga 12 eno 16 ba 13 bwe bitu banteka mu A kwana lina kola first grade bakuba senior 1 number 1 nga nsinze NB senior 2 I mean term 2 NB bo number kuba ne term 3 bwe twamala report nejja nga bamutamize ekigambo bali abaana abagezi akera misana musaa mukaaga nakwata emitwalo 4 najimba nakwata ye nanajiwa muganda wange musana namugamba mugende munonye taata wamu oba muli musangawa mugende ate njagala leero katonda wange yebagwako bugwe n'abagamba nti mugende munonye kitamu na leero ze sibonabona nabaana msigenda bonabona namwe nga taata mwali eri anywa amata leero saa mukaaga nenga taata waffe mukaaga gwemisana ne bwe tumusinkana mukubo nga wano temumumanyi tuyisinganya amakubo naye tabamanyi namwe temumumanyi ya tumanyi nti gye tuli naye nga tasobola tutegeera nti yo be bana abaana bange ntabakusa gundi kagati oyewedde gyo omwana wange kiki wanga tasobola nakumanya okujjako nga walwa gali kyonono mwana we yabulira embalala katonda wange kati olwokiki ekyaddako tutandika olugendo nno tuva embalala tuyingira masaka tutuukawo saawa emu Kampala tumuyingira saawa 5:06 gwa kiro olwo mwasulawa twali tulina abaganda ffe ku saidi ya tata waffe 2 kati batugamba bali balina essimu egi mu family 2 ng'oli mu senior 4 senior 1 senior 1 nga maze senior 1 ngenda mu 2 2 nali nyingira senior 2 kati tuyingira Kampala baganda baffe bali batumanyi era tubakubirangako kasimu era namba twali tujina ennaku ezo twatekanga coin mu kintu ku kisenge phone bwe kiba simu teriiko nge coins kikomawo bwe wako eringo ulira kigudde eri awo nge namba oluya ngo okubaga bali batukubiranga nga twogera nabate nga twogera nabo lunyankole kati tujja tubagamba embalala batugobye tukomyewo negwe tukubira bayine simu mu family awe nalya nga northern bypass bakatandiko mulimo oyo mutekawo awo nga bayine simu emu ate muganda afoyo bwe twali tukubire yali ayine simu family nga ali mu Lumumba University Makerere ali mu Lumumba Hall yatugamba mutuse kiro nnyo namwe ate nze zenne simu ze kamu family ate nasuze Makerere mu Lumumba nenga tuliwa tulikireka ate nekireka twali tulina kweterawo kireka tudde nalya batuyisaawo ne batwalera enambole kati batubuuza kati mulirudda kati waliwo omuntu omu ku kyalo enaalya ekamuli eyali alina essimu nga mukwano gwe n'amukubira tulina abaganda baffe abakulira embala bakomyewo naye bali bweyogerere sawa 5 sawa 7 nga ziri 7 n'abaganda nti kati tukoze tutya balina okuvaayo eri n'atubuuza mulirudda waliwo wano oguntu gwa round bwe tuli olonga guki gunnambole nga temukutegeera waliwo oguntu gwa round wano ne bategeera nti abo bali nambole kireka tebayimiriddewo kano bagamba mubuuze wa booda ebiseera ebyo nga booda mu Kampala zo zizze nti mubuuze wa booda nti tugenda naalya ku Full Gospel Church bwe bali babeera nga waliwo ekizimba awo nga Full Gospel Church eringa wano nga bo balina ekizimba awo balinawo emizigo bonna baluganda bwe bapangisa baluganda lo ku saidi ya taata kati nga tulinnya booda twagirinya babiri ze ne muganda wange nga batutwala erituukayo waka saa 7 n'ekitundu mpulira nga tutandika olugendo kati asikyalina suubi kati twalinayo muganda waffe ku saidi ya maama mukulu wange ansingako emyaka nga 6-7 nga tumanyi nti oba alina essuubi mu Kampala kubanga yajjanga ebalatisi nga ajjako n'obusente n'atugulirako obupale kumbe naali mu bakazi n'okusoma yakuleka nga mulenzi era gyali eyo enaalya
nentuukawo kati nendanga mutuufu tewali ssuubi ali mu lumu emu ate ng'omulimu gwe gwali gwa kuyonja mayumba kusomba kasasiro ebiseera ebyo konteina za Sebagala nga weeziri otwala ebiseera ebyo yali Sebaana alayika yali Sebaana nga Sebagala avuddeko nga tutwala kasasiro kati nze bwe ntuuka mu Kampala omulimu gwe nsooka okukola mu 2005 natandikira mu kasasiro olwo omusomba omujjawo omutwalawa nasomba kasasiro okuva mu kiwaatulo nga mulimu konteina omujja embyalo omuleeta munnajeero omwo eyebuwaate yonna nga nzija paka mukololo omwo neŋŋenda mutungo bbiina eyo kasokoso mbalwa namugongo eyo yonna eyo yonna nga collectingayo kasasiro ne muleeta nga mutwala mu collective centers. Kati mu 2005 nga bomukoŋŋaanya bakuwayo kasente bampaayo ko ne bakuwa mmeka kwanza naye sina kasoma n'omu bakuwaya emitwalo 2 naye nga ate omutwalo 2 mu mwezi mulamba nga tesobola kusomesa nakuwa emitwalo 2 omwezi kati wetutuuka mu Febu 2005 waliwo master yali yansomesa embalala mu math class mu P7 naŋŋamba lwaki naŋŋamba ojja soma neŋŋamba ebyokusoma nzi sina ssuubi naŋŋamba lwaki tojja nnola abafaaza bashobole embalala aweerera abaana father mulamba father basholera wotuka embalala n'omubuuza aweerera abaana ne mu university ayina abaana be yakaweera abasoma mu 15 ng'amaze university degrees ayina essomero era mwe nasomera mu O level yange senior 2 3 4 era nekola first grade naye nga yampeerera kati bwe nava eno neŋŋamba muganda wange oyo omukulu mugamba sina sente naye nandigenza embalala ngenda afather bashobola bakasobola okumpeerera bwagaana nkomeweeno mukama yalimanya naye bwakkiriza nsome kati nga mpa omutwalo muganda ntuuke kaberebere oyo omulenzi omutwalo nga gukutwala embalala ebiro ebyo emitwalo kati guluzize value lunaku zino eri kati ate ne bwabeera nga omuto ne balaba nti ogenda ku baasi nga tebakuleka nga ne bwebagamba nti nanusu 7 era nabo nusu 7 kuba no paka mbalala abamu nga batwalira gumu kitundu gumu 2 naye nga nze nabawo nabo nusu 7 ne bantwala paka mbalala ne nnyako paka kaberebe nasigaza nusu 3 kati enkeera yalwo master wange yankubira simu nampe gaali yali yagula avoni nga bebagaga bennaku ezo nga yali musomesa primary nga sebo kugula avoni avoni kitegeeza kyoli munaffe atulaba avoni yali gaali nga bolaba kati abalina benzi mu byalo nga bwogula avoni waliwo hiro gaali ezo bazitanga hero waliwo ne avoni ng'eri omugagga wagula avoni ku kyalo kweyazika eggaali eyo ssebo omusajja master nakuwa avoni nampa avoni nenjikunya waliwo kilometers nga 15 neŋŋenda embalala wa father ntuukawo mwattu muganda nkagaati katonda ayina amaanyi ntuukawo olwo olunaku father yaliwo otyo nga nninda nga batuwe bateeka abazadde bali baliisa abaana bangi nga bateeka ripooti obudde bwange nga butuuka nga nyingira nga akwata ripooti yange ngaatulako feesi agikwata ng'agiddako nangamba bino ebiri kuno gwe yabikola nti etaata nze yabikola nanga nofuka number 1 out of 250 children nengamba ye nangamba now do you have a guardian namugamba nti ye nenga nesigo lyo musajja nengamba njagele nambo nga now go back call me your guardian nakwatira we gali ne muleka ne report nevuga kilomita 15 bovu de Kampala okomawa Kampala kiringo kuvano ne bweyogerere okuva wano bokuva mu Kampala okuva wano paka bweyogerere kikyekera ko mugana okuva ekawanda wano paka bweyogerere oba n'okuyisa oba n'otuke namanvu kati nga nkwata gundi yange kanjogera ne gundi nga jogera ne masa mugandi father ngambye inogenda ne guardian nga nteeka ku gaali nali nkoye ng'avugamu yatuuka nange nga mpanga nange njikwata nga sovuga omuntu ebiseera ate kati okulira mu kyalo obeera n'amaanyi manyi nga tomanyi wa kibuga eggaali ze nali mukunga n'ebidomola omukaga mbivuga kati nga tugenda father katonda era n'akola ekyamagero father abeera bize
naye namusangawo ng'akyaliwa nninzi. Okay. Nangamba namugamba ayu Kaweesa's guardian nagamba nti ye. Gamba I'm going to contribute half of his school fees. You also going to contribute half. Nenge bisere byasomesa abafuna mitwalo 10 naye nakkiriza. Mitwalo sasa 13 buli tamu. Antwala mu ssomero lye Ntungamo high school. Oba alabe ekifaananyi kye nakusindikira aliko Ntungamo high school mu ka t-shirt aka white. Twakavaayo celebrating a get together. Kati antwala mu Ntungamo high school ye yalizimba naye nga bantu teyo nga guardian alina contributing half of the money. Nange muwe half. Emitwalo nga 7. Naye nga agisobola. Era nze guardian wange oyo teyaddayo kumpadde 10 okunkyalira mu myaka egyo 3 gye namalayo yankyalira olunaku olwo ate yandeta ekindazi kyebi kyakido kya 5. nze nakuzanga enviiri abantu balowooza Kaweesa muyaayi naye nga siri muyaayi kasina sente sina nkyalira nga bana bakyala nze nga nekweka mositero naye nga hose gyokeka muli ebiku n'emisana bikuluma njiraba ne tubeera omu era bakyaliranga abaana bambi nga bwe basuga nti baleseewo ku mmere ne bampita mu mikwano gyange ne bampako ku mmere nze nga sina muzadde ankyalira era yankyalirako olunaku lumu sinyafu n'ekindazi kyebi guardian ekyebi naye ekirungi bwe yali tajja bwe natuuka eri performance yange neba nnungi kati tamu eyaddako baleeta lisiti okusoma basoma abaana who are completely sponsored ngenda okulira erinnya lyange balyogedde nti people who are fully sponsored basoma abaana nga 8 ng'erinnya lyange mwebiri tebadda mukungoba school fees natobanga nensoma nenkola fast naye nga school fees tebammanja ngendayo soma holiday nzija Kampala nalyange emmotoka z'amatooke kuba amatooke agasinga gayingira Kampala gava Isinjiro we wali amatooka mayero rolezo osinga okulaba nga ziyitawo nateete ziyingira ekibuga banda wa zonna ziva Isinjiro kati gye nasasulanga 15 omuntu oyo nanteeka mu mmotoka naye abavuga ba driver ne conductor nentuula nabo netujja e Kampala watuukanga e Kampala twajjanga kiro anti kati nenkolamu mu kasasiro omwo nensomba ne baganda bange kati nga tambwe bweyodde bampayo emitwalo 4 ate nange nakolangamu nenfunayo bakasitoma awo nenfunamu obusente awo n'ebyabugagga kati ng'entinda Ministers Village buli mwaka baba fulumye ebikadde zibaga ngezo zipaasi kati nezimu nenzitunda nange ezimu nembeera nazo ku mugongo nga bwe nzira eri Entungamo balooza omwana wa boss naye nga naloze bulonzi mu kasasiro nembeera nabyo kati mala olevo mu 27 zire Kampala muganda ngo yankubira nangamba naye bonobeere mu erevo onoyita kubo yagala kusoma PCB Mass tojja yita kati jango obere mu Kampala nkole ki nja kuteerangako hafu naawe okole mu bino emirimu gyaffe ofune hafu osome nga ngamba ayeye good idea kuba ffenna twagala obeera mu Kampala munnaye nga ntamigundi sponsorship yange ngojita nga eri nga nvaayo nga liri aliva ku senior 1 paka senior 6 nga nzijja wano e Kampala nga ntandika senior 1 sina customer nangamba bakasoma gya bafuno jatekanga ku hafu kutereko hafu bwe namala okutandika okusoma kajjako simu ndemu PCB Mass muganda we yenyini mukulu wo ngajjako simu ati kati alina abakazi bangi yali alina abagirlfriend bana abantu amazonga bera n'omwalo anconnectinze mugundi sina customer sina school fees sina pocket money ndoba nalyako muogo kumacha wa muogo we bibiri nze nalokoka lwa nnaku n'enjiri gyembulira tebagimbulira ennaku yandokola nze natambulanga okuva ekiwaatule paka Kireka natulanga emabega n'eno ne mu maaso gange nga tewali ajja nefukamira amaziga ne gampitamu nalokoka lwa nnaku nga siridde olwakubaamu nakasente tewali lokose simanyi naye ennaku ebuulira enjiri olwo olokoka otya ati kati awo nagenda okupanga mpito natandika okusaba kati mbeera mugundi awo mbeera omwo ntambulanga yampitawo ku bbanda awo ku lubiri lw'ebbanda nzikira ndi mu Kyambogo ngenda Ekireka nkabira omu amaziga omwoyo natandika okunzikako ekiwaatule natandika okunkankanya omubiri ntandika okuyimba ennyimba ez'ennimi nga ndi mu nnyimba naye nga simanyi na byakuyimba olongo walokoka
ate nga sinaba kwatula nengo oli mu nnimi nga mpulira njogera nnimi kati nga ate nga mu biseera ebyo nga nkyali protestant naye nagenda okulanga amaanyi genina mu nsi ey'omwoyo kati basaba kuncontaininga netandika okunoonya church nengendako ku church yali ya Pastor Chris owe Nigeria yali ekirekaawo ku sports view mu hoteli omwo nga balina basinkanira eno ng'ennamboole kumpi n'ennamboole sports view eryawo kikuba ekigwetawo ekirokudde ennamboole awo hoteli eryawo nentandika okusaba n'abo abantu nensaba n'abo abantu nenjatulira awo kati maze senior 6 olwo mwaka kyogo eyo yali 29 kati 2010 maze senior 6 waliwo omuntu kamwite talinga muganda nenga mu luganda olwaddala ampita taata omuto okuva eri embalala yali azze mu Kampala nga ali mu Kawempe wano kati nga manyiyo neyo ye waffe nalya tujja ntumukyalirako naffe kati natukyalirako naffe ntumukyalira kati maze senior 6 bikyali mu UNEB angamba lwaki tojja ne tukola kuba abantu benkola nabo funa sente nyingi naye banziba olowa akola wa era akola ekire awone Kawempe wambogo otuka ku police noyambuka waliwo awo kirabu edda bwoba wali mu Kampala edda waliwo kirabu bali bagita Tivoli nga kuchetula otuka ku police e Kawempe noyambuka n'ekyo ekiguudo mbogo nyini wasibuka awo oyali akola awo kati ng'abantu balya nnyo ekikomando kati ampita anteekawo mukwatirenga ssente nga nkola nga manager nga alina abakozi 7 ndi wa 8 bakuba chapati twatundanga chapati 1,000 ekiro kimu kati nga mukwatira ssente kati waliwo omusajja amuyita Pastor Ivan oteekwa okuba omumanyi Pastor Ivan Mudumba ali awo naye yayimba oluyimba lwa Mukama mulyato mwali sebo kabaka mulyato mwali mumanyi Ivan Mudumba Pastor Ivan kati up Pastor Ivan Mudumba oli otyeyo je baliko kati omusajja oyo ansangaawo ndi awo maze senior 6 naye nga ate ngaggawadde nga sente tezinneekubya mpi nga akasente weekali nga akasente kajja kangi ng'oli omusajja sente ze yansaba yaŋŋamba olira kumpa mu pakiti njagalamu chapati bweziti nga ne bwe bwasuka mu 5 ziba zange naye nga tukuba paketi nga 48 olunaku lumu kyali kyama nga nina sente ze natukanga okudde nalya nga nina bando bwezi eseo awo nga maze senior 6 ng'obwa bulibo n'ennaku eringi erabidde sente zitandise okujja kati waliwo omusajja omulala abamu bamuyita Kimbugwe Munamasaka ajja atandika okukola namusangawo kale naye agamba atandika okunnimirira agamba bosi wange akirayita Kaweesa akubba inaku zinalina sente nyingi biki naye ng'omusajja tukulaakulanye musanze talina kyalina kati tugula gundi nyingi kwegamba nga gaggawadde angambye ati kati Kaweesa biki atandise okuneeraliikirira atandise ayagala kuteekawo Kimbugwe yaba managingira business Kimbugwe Munamasaka ngamba munna tekina buzibu nga Kimbugwe addawo nze nalina savinga sente zange ngenda aliwa manga nga kulayiwo okuva ndo paka ali ku luguudo nga ntandikayo mudaalo gwange ngabalekera ne Kimbugwe wano myezi nga 5 nga business egudde yawe ngegudde Kimbugwe nga amusudde mbatumiddeko nnyo bannamasaka mwenna abasomoka lwera naye nga gwe okufuna promotion omala kulimirira balala ng'omala kukolokota balala nakunnyonnyola bunafu bwabwe na bubi bwabwe gwe boolaba nga ggwe naye nga bye bakola tobisobola kubikola nkutumiddeko nnyo Munnamasaka agwa mutulubeere kakati kaneme kisusa tell the story tunyumize kati nga ku chapati awo Pastor Ivan ono yayitangawo nyatandise obuweereza oba yabutanga mu 2010 Kawempe kati mu 2010 awo 2011 wandabira andi ku chapati naye yakwata erinnya lyange kubanga erinnya lyange lyavuga nnyo ku chapati nga abantu bati Kaweesa Moses actually bampitanga Moze nga Moze lyakwata ngowa owachi bana bajanga ne Prado Moze wali mugamba nsibire chapati 2 Moze wali mugamba nsibire chapati 4 wabuza Moze wali ataliwo leero ngasimbula ngagenda bugenzi
kaka ne livuga nnyo kati ne bwe nateeka eri business nekola nnyo ate wali oli CEO kati ne pasitawo erinnya lyange olw'okuvuga naye nankwata kati bwe yajjanga ngamba nkola chapati 10 nga muwabu kati tufuka mukwano nangamba naye baki tujja ku charge nali mulokola eri nenga kumpi wano ngudde kubanga sikyafuna budde nga tukola ne ku Sunday ate tunyuka ku 8 wa kiro kiraba nenge empisa zange era neeyisa bulungi era nebaza Katonda ndi mukawempe bonna be nali nkola nabo nga banywa enjaga banywa sigala sanywa ku mwenge sanywa ku sigala bwengoma nyenako yo seba kana muwala nebaza Katonda natuko kuwasa ngera nkyali virgin amazima ddala nebaza Katonda ati sirwa ganto bannewa nanti malala naye I don't know how God covers people up asobola kukavalinga lw'ekisaache gwe nooyitawo nga n'abalaba tebasuubira kituufu kubanga nze newunya ne naalya muganda wange yasulanga n'omukazi wali nze nga nsula mu ntebe wano nze nga mikwano gimala ogenda saa 7 ne ndyoka neebaka 7 ogw'ekiro naye saasobola kwebaka na muwala ne ntuuka okuwasa nga seebaka ngako na muwala mwakati olowasa mwakati mpasa 2019 mu gwokuna wawasa 2019 mu gwokuna kutumiddeko muganda wange gwe munnamasaka ali mabega wa kamera mukama kutuwera omukisa naawe tonnawasa naye gwe kiri kiti eyo teola story tunyumize muganda wange olwaleero twasazeewo kubanga atujja atuwaye muno w'Oluganda Pr.Moses Kaweesa era wenjogerera bino twasinziridde ddala mu Kawanda Research bagita Kawanda Research Center wetuli wennyini wano Oluganda ali mu kutunyumiza olugero lwe gwe olulo luliwo lutya era luliwa onoolutuwa ddi tell the story tunyumize tukyalina muganda wange ono bingi kyemmanyi byoyize oba byokyawulira oba byokyagenda okubanga otegeera naye twongera bongeza okubeebaza bannaffe abatulaba ku YouTube channel Church News TV Uganda muli bakabinyo muli bamaanyi nnyo nnyini ddala tubasabira Mukama abeere nga abakola bulungi nnyo nnyini ddala antera nnyo okugamba abantu ntosobola kusiga bulungi n'okungula obutali bulungi bulijjo bw'okola obulungi eri abantu b'omanyi ne b'otamanyi oluusi amakungula gatera okuddanga era nago malungi ensigo ennungi etera okuzaala omulamu omulungi so kakati tubeebaza Mukama batuweera omukisa abasubscribinga abalikinga abakomentinga mwebale nnyo Mukama ayongere okubatwagalira era abawe abakola obulungi obutagambika ate the story tunyumize bwe tukyali twasinzidde Kawanda nga bwe nkugambye tuline Pr.Moses Kaweesa Pr.Moses Kaweesa atulaba oli alabye obuto bwo bambi ebintu tebyali bitereevu nnyo oba tebyali ng'obulamu bw'abaana abalala oba oli awo abatulaba naye twagadde nnyo okuwulirako twagala ngamba twalyagadde nnyo okuwulirako nze wamu ne bali abalaba obuto bwo ng'okyali ne maama ne taata mwe ng'abaana mwawangaaliranga wa kaakati mwe nali akabanga ako batuzaala nga taata Biden yali nze kale simanyi mwaka gwe nazaalibwamu omwaka togumanyi kuba tewali document eraga ate nange simanyi naye maama yaŋŋamba nzaalibwa Museveni agenda okuwamba nga nina wiiki emu obukulu bwange Museveni agenda okuwamba okujja mu buyinza agenda okujja mu buyinza bw'omukulembeze nga 26 86 nga gwe oyina emyezi emeka wiiki emu maama yakiŋŋamba si muzeeyi wange kakati maama ye amannya ge bamuyitangani maama wange bali bamuyita Mudondo Janet ate taata Ndinywa Dickson obuto bwo oba ng'abaana bwe mwabe kale akaseera akatono kuwabeerako ne maama ne taata mwawangaliranga wa okusinga ennyo Jjinja Walukuba twabeerako awo kumpi n'ennyanja Masese ne katale k'Ebugemba awo
era batuzalira mu Kirinnya hospital basinga ffenna family yonna naye muzeeyi bwe yafuna abakazi abalala fene tudda mu kyalo ebugwere ye nasigala mu Bugembe awo mu town nasigala mu Bugembe nga sente ayina kuba yali chifu akatale ke Bugembe ako yali chifu nga yakolektinga buli sente nga mugagera nazimba amayumba naye kati talina yadde akyaliyo taata jali kati taata ne maama babazaala abaana bameka batuzaala 9 naye omu waliwo muganda wange ate kubanga yazaliwa nga 18 nafa nga ina weeks nga 2 kati fa abaliwo tuli 8 wow era fenna mama nga bwe yatuleka fenna tukyali balamu mukyaliwo except nti fe tewali ng'ogyeko ffe Katonda be yateekako ekisa bali bonna bakulu wange tewali yamala yadde P7 bakulu bonna tewali yamala P7 tewali muzeeyi gwe yenyumiriza mutondo namusomesa ntoba yamala P7 bonna basisita bange era bubazza mu luzungu olw'okuwandiika oba obagobye ku mmenza ne baba last born waffe teyalozaako yadde P1 gwe wali mwana wakubeka mu kubana nze nali kale ng'oggeseko n'oli yafa wa 6 wali wa 6 mubaliwo oli wa 5 ndi wa 5 okay yafa yali omukulu yali mu yalinga wa 3 okay tell the story tunyumize ladies and gentlemen tukyanyumyamu olugero lwa Pastor Moses Kaweesa andowooza olulaba bwe lutambula mukama akyusa abantu mukama akyusa ebintu mukama eva bamanyi amagenda gaffe ffe nga ffe ebitonde bye weewaawo omwana w'omuntu ayinza okubuzaabuzibwa n'alaba embeera gy'olimu currently anaakola judgment eri permanent naye nga ye Katonda waffe bw'atyo si bw'akola yaba akulabanga bw'olina okubeera weewaawo oyinza okubanga n'amaaso g'abantu gakulabanga bw'ofaanana akaseera ako so sitera nnyo kutwalira nnyo obudde ku kifaananyi kyenfaanana olwaleero antera nnyo okutunuulira nnyo kiri nti nzaani mu maaso ga Katonda era nzaani so olaba olugero lwo nga mukama ddala yali yakutegeera era yali yakumanya okitegeera bw'olaba challenges bw'olaba amakubo mw'oyise oli bw'aba yeetegereza ayinza okutegeera n'agamba nti omusajja ono ddala olugendo lwe mukama yalukwasaganyiza mukama yalukwasaganyiza ku bubwenga ye amina otunyumiriza ku muganda we yakuconnectinga era agenda okusasulira fees n'akuteeka mu setting n'akutegula wali ewaali basale bali bakuweerera yantegula bulungi n'akuleeta e Kampala bandeeta e Kampala Faazo omusiibudde Faazo olwo wamugamba bigambo kingosi ovaawo saamusiibula wadduka misinde najja buzzi mu Kampala netandika senior 5 ekireka ku Martin Luther King ekireka ku Martin Luther wano okumpi n'akatale ova ebbanda n'akatale k'ebbanda n'okkirira waliwo Malindi Shero amafuta ago then kalina eddako njitegedde awe nasomera elevo naku zino bateekawo ne KFC awo we nasomera my elevo naye nga mbeera kireka si kireka nga mbeera kiwaatule naye nga kiwaatule ate ndi wa muganda ng'ono omutono yali anzirako kubanga ze bwe nadda embalala okusoma ye yasigala mu Kampala ate ne kimuyamba n'afuna chance n'afuna bakasitoma ate ne bamuwa sente ne bamwagala bakasitoma nga bafuna muki muba n'okuyonja mayumba ffe tuli back house cleaners kyebanza olaba nze bwe nzija ku mulimu kizibu nze okulemererwa omulimu kubanga my background training was a hard one mbadde nyumya ku makya tembalala gye nakulira nze gye nakulira mu family batwalanga bagundi abaana ba family abazaalibwawo mu ddwaliro naye nga nze bwe ndwala mpona buwonyi by natural immunity kati ate ekyo kyazimba omubiri gwange nekimpa immunity nti n'obulwadde we bujja bwekuba ku musajja nebugamba omusajja nga mukalubo nga akaluba ne bugenda nebutawanika nze kubanga nawonanga buto kati omubiri ne gukaluba abanaku ze bagamba omutima gwakaluba naye nze omubiri gwe gwakaluba olwo okimaliriza otya otandise okusoma ku Martin Luther King ntandise osoma kati ate muganda wakwabulidde kati esanga zino akasente kokake kakubeezaawo kokola kakumalanga ku fees tekamalanga naye enkola emikwano otyo otunyumiza kuba mbuto okukola emikwano kiri mu natural mu musaayi kati ku ssomero ntukawo nkola emikwano okubasomesa
mbafula mikono nempisa katonda yankamula nanfuula omuntu nti n'atagala kubeera mukwano gwange amaliriza mukwano gwange kati abasomesa nga bandaba nga bafuuka mikwano gyange abatusomesa physics mikwano gyange ba math nga mbanyumiza story yange bannange sisobola kolaki ne bangamba kati soma nze school fees wange asinga namusasula maze senior 6 wanje ng'otwala ebbanja bakakati zino za senior 5 nabanyumiza first term ne banjagala kati sente nentandika okubanga nga tesisobola gendayo bangoba ne batuka okunga ne bagamba amazima ati bwe munangoba nze kyenjagala kiri eki kusoma sente sirina naye bwe naamala nga temunampa pasilipu yange genda basasula ne bakuwuliriza nibampuliriza teacher wa physics bambi kale Mr. Sindwa yafa wa physics yatusomesa A-level physics yafa kati naye ye yali akulira ebyemmere ku ssomero ku Matenuza yantwale wakuku nangamba ono omulenzi muwe ekyemisana nekyeggulo mugireko dish batuteranga mu dish kali bo dish obolaba baba bwitanga batya buno bwe batekanga linako ne babupanga bwe butingo sula agulunka buli mutano bwe bateranga mmere teramu enva ne bakabika bulungi bwa plastic andozo mutegedde kaliko oluntu oluwanvu kati bwe batokosanga Matenuza nga babukola bwe bato kulanchi bojja baku todanga yakubega bwali nga bwa ssomero kati nze bampanga bubiri naye nga ticha yanjogerayo nakekiro ng'ate nkatereka nkateeka mu bbaaga n'ogenda nako ewaka kati bwe nalabanga kugwa nali mpangisa ennyumba bwe nekiwatwe bwe natuuka nenvaayo nengende ng'olugendo luwanvu olw'ennyumba gye wali opangisa lya sente mmeka ennyumba ebiseera ebyo teyali ya 6 mitwalo 6 ekiwatule ekiwatule muganda nga yali apangisa nga yeesatu muto oli ng'ate yasomera ku King Solomon ekyambogo kati nenvayo nemuleka eno nze neŋŋenda kati ate muganda ngoyo mulongo kati muganda nfu naye yali atujoyinize gwe bazalibwa naye musana nga Joab naye amujoyininze kati Joab naye nga asomera eri kati nemutwala nasomera King Solomon bali mu kilasi yemu kati nemutwala nalya nemugamba tuteese tupangise ennyumba ya mitwalo 6 tubeere ekiwatu tubeere eri enaalya nga nze nsomera ekireka kuba aliyo sala busazi n'okkirira akaserengeto n'ogenda ekireka kati mpangisa ennyumba ya mukazi baali bamuyita Nalutaaya era nkimanyi omukyala gy'ali tukutumiddeko nnyo mukyala Nalutaaya bwoba otulaba kati Nalutaaya mpangisa ennyumba naye bwe namala okusasula emyezi 3 twali basatu by then nga tukwata mitwalo 2 ono muganda nga yetasosasa ne muteerako akasente kuba ze nalifunye bakasitoma nga yetanafuna bangi kati ne muganda afe omu mukoluganda okusaidia taata nga si muganda afe nnyo naye nga eyo mu story nga bolaba mwana wako jjo babiki extended family ne tubeera naye nga ateekako 2 kati ne tumusasula emyezi 3 betuuka ekiseera ng'ono muganda waffe oyo gwe tutazaalibwa naye nga yalina ku ssente yavuna omuzungu entindamu eyo mu collection garbage yalina favor nga ffe tubonaabona ng'oweegayira nogaa mukama naffe tuwefe sponsor nga tobafuna ye naafuna omuzungu nga sponsor we ng'amuwa ssente zonna nga musasulira school fees buli taamu ye naafuna ssente nga waliwo tuka emitwalo gy'ebiri nga agiteekayo wa Nalutaaya nga gwe buli wagikusaba omwekweka ojja kiro etwatuuka najja ebintu byange nangoba muganda wamwoyo ndi mu senior 5 no ndi ku PCB math Nalutaaya nye nangoba nangambe ne nyumba olowooza ya maama wo nangoba kati nvaawo nzira muganda wange mu luumu eri emu ne muganda ndi mu senior 5 bangobye mu nnyumba naye nga ate naye amaze okuwasa mpulira awasizza omuwala omulungi bamuyita Nalwanga babeera mu luumu emu babeerawo mu luumu kakati nze jjukira oli mu senior 5 okuze nsula mu ddiiro mukazi andaba bubi mbateekako pressure nina okulya ekyeggulo nina okulya ekyemisana kati njogera ne Master Simba mugane tomanyi yadde ng'ondabira wano sinawe nsula Master oli yakwogererayo ku kiyungu sinawe nsula kati yali yafuna bw'otuuka ekirekaawo ng'ovudde ku kalina yaffe waliwaawo omusajja eyakolanga bitanka zino enjeru around ez'amazzi empanvu awo ovudde ng'oyambukanga agenda ku kireka wali mu katawuni kalina then ekiddako awo bakolerangawo zitanka oba bakyazikolerawo
bakolerawo tanka kati kakalina eri emabega nga master Sindu yanjogera ku kiyungu alinayo hostel y'abaana yangamba tulina wosula nangamba jangu obeere wano agipangisa abaana ne basulayo kati abaana nga be bamuwa nga yatesa n'omusajja oli nti nze buli ttaamu ngenda kuwanga 10 naye ng'abaana abajjako 13 naye n'afunamu kati ate nze yantereyo bwereere nangamba bw'oliba omaze oli nsasula nga bw'oyagala nga ali musajja mulungi omita Mr. Sindwa naye yafa bambe nga kibi lwaki abantu abakola ebirungi bafa mangu nange nandyagadde ntuuke ekiseera ntukwate ekitereke nkimutwali naye ne bwe kiri Mr. Sindwa ndinoonya famire yali musajja wa ggwanga ki yali musajja ng'ava mu Arua ng'ate musomesa wa physics nga musomesa wa physics nnyo yali asomeseze buddo gundi eyo saidi z'amasomero ag'amaanyi bana masagali gabadde experience teacher nga mzee wa myaka nga mu 68 bambi yafa mu myaka ki yafa nga mu 2018 nga kibi kitalo nnyo RIP otyo kati akutadde wali coastero anteeka wali kati awa anyanguyizaako emirimu gyange atya ndabanga akujje mu kifo eri gye wali okolera aka business ko kali business yange tagimanyi gye nkola tagimanyi ya mu kimugu nze eri nfunamu ssente kulyako kwambala nga busente butini tukira osoma PCB mali abalala basomanga paka saa 2 nze saawa zino mba nina okutambula nfuna akagaali eri ennaalya nvuge kati wovugira okuva ennaalya okutuuka ekiwaatuli oba ennaalya ekiwaatuli ogende ennajeera oba ennajeera ogende ebuwaadi budde ki ate oveeyo nga kasitoma omulala alintinda era nga okuŋŋaanyayo kasasiro ng'ovaayo saawa 3 za kiro awo wali capital shoppers entinda awo yali garbage collection nga wetuteeka kasasiro waffe wali shoppers center capital shoppers ng'ova entinda okirya ng'agenda ku stretcher market ng'agenda okuddamu ogukireno ku ekidda ku UNEB olaba ekikuba ekidda ku UNEB offices waliwo wano poliisi nokkirira waliwo capital shoppers nungi awo yali garbage collection awo twateka kasasiro omungi ekyo si kyekiyitamu okuggwa kamooca bwekiti capital eri wano kamooca kino awo twateka kasasiro awali quality ng'okkiridde nalya nolita kunalya second nogenda ng'agenda ekyali wajjale na mugongo awali quality wali garbage collection ne waliwo garbage awo twateeka kasasiro nawo lwaki wone walinga garbage centers bateekawo ate ebintu munaye simanyi koyite shopping village wano waliwo n'ekyambuka mu kyambogo wano bwebati kati katonda wano kino kidda ntinda katonda byabala lwaki ngamba sitole eyo gwe yali kasasiro ayagala akusiga ekizigo nga bw'ogamba abantu sitole tebakkiriza bagana nti oyo kyali yazaalibwa mugagga naye nze nebakanga saawa 3 nga nina okuzuuka muna n'okusoma ekyali kimanyi saawa 10 nina okudda mu kusomba kasasiro kati maliriza eyo nvuddeyo pozi tubadde tutuuseewo tubadde tuli wano nga aticha amaze okujja eri akugase ku hostel angase ku hostel kati ojja tutanga ku saa 10 kuyingiza bitabo kuggalawo ntinda kiwaatule najeera saawa 2 nga nkomawo wakomangawo saa 2 saawa 2-3 nga tebakubuuza gy'obadde ate ani abakubuuza bajje ntubali bakulunga ne masita bayididdeyo ewuwe yabeereranga saidiza ekitintala eyo bano abaana nga tebamanyi nti oba osomba kasasiro nawe togenda ku essomero kweyogerako nti ndi musombi wa kasasiro kituufu jasi bakulaba bulabi nga ontuntu obwangu obumalanga bwe tugenda ebbanda tukulosinze wali eri kuleirwe naawe nosasula emmere eyo 1500 n'olya nabo bwe tugenda ebbanda notwalya emmere twagiryanga bbanda oba wali ku lweirwe banda nga wano ngaasala okudda mu kyambogo ngaasala okudda ku kyambogo university emmere bagifumba nnyo emmere eri awo era obeera ne ssente zo ntonotono tobulwa mmere muwogo ow'O10 n'ekikopo ky'obuugi osoma ekitabo abantu ne bakkiriza nti gayi yajja kusoma era nga ekyennyanja okiryamu wiiki mu wiiki omulyamu omulundi ogwo ekyennyanja awo tusala tugenda kuleetwa ali ne tulya ekyennyanja ennaku ezisigadde ku balancing equation ekyennyanja olya kisiike neddawo waliwo twakyusangamu n'ogamba kati wiiki eno ku lw'omukaaga nina okulya ekyennyanja n'amatooke n'omuceeri naye wasigadde bijanjalo byo muwogo lumonde
kasitofu n'omumonde gwo ne bagukusibira bulungi n'ekikopo ky'obuugi twabeeranga ne flasika zaffe noddayo tuza ku mmenza wano ne musomba paka munaakoyera ne mudda moso ne mwebaka nkiraba kati olwo akagaali ako kwavuganga kaali kaani wali mu kusomba kasasiro akagaali nakagula kaali kako nasonda ssente neŋŋamba muganda emitwalo eba gyali 7 nengula eggaali ate nga nnungi nno gaali ya mitwalo ekitundu emitwalo 7 yali nnungi ng'eyagala kufaanana ya tikyoli eyoli ew'omukyalo oba oli awo lwakuba nti eri yali mpya eno gye nagula ekampala yali nkadde olwo ng'ogiteresaani era ng'ogiterekawa nagiterekanga kubanga baganda ge balinanga gye batereka obugaali nawe nga gyotwala akaku nga nange gye nteeka akange era nga iyo bagirekawo tebagijjaawo bizinensi eyo ey'okusomba kasasiro eyo yakusasula etya oba yakugattako etya amazima gali nti yansomesa kubanga n'okuba nti school fees yadde natwalayo nga maze senior 6 sente zimu nazisasulanga nasasulangayo nensasulayo naye ebbanja eryasigalayo lye nasasulanga maze senior 6 gye najje ne ku chapati mu holiday ya senior 6 ebeera emyezi nga 9 nakola nensasula ebbanja eryasigala naye nga kasasiro oyo yansomesa era nasomesa ne muganda nga okupala paka ne Makerere yamala Makerere nga asomera sente za kasasiro oyo nange zansomesa yadde akabanja akasigalayo mitwalo nga 45 bwe nali nga nkola eno Kawempe era bwe nagenda nga exam zimaze okufuluma nga nayise nentwalayo sente zaabwe nsasula nampapa siriivu kakati olwo mu station eyo mu bufunze nekitegerekeka nti kasasiro yakuweerera yampeerera kasasiro yakuweerera ova mwaka ki eri mu kyalo okujja okustationinga wano mu town center mpozi nga maze wafaza bakutegulayo ddi navaayo 28 kigeza awo kuyingira ekibuga ky'officially obulamu bwo butandikiraawo 28 nga maze senior 4 mu 2007 so kakati obo bonna obulamu bwo oli bwabanga tafuddeyo okugoberera ayinza obutabumanya nze ntandise okukumanya wano ng'okubye ku nnyimba otandise okuyimba gospel music ani okwagala who inspires you to go for gospel music ani akwagaza okukola gospel music kati ennaku eri gye nayitamu nakunyumiza nga omwoyo ampitamu ekiro nyimba ebiyimba sigobera biiti biki naye ng'omwoyo andiko kati mu senior 5 omu nga sebe byawandikwa bitandise naka Bible obo obutono oba Gideon International mutegeera obo obutono obaliko ka covers akabbulu bwe nasoma ng'ekyandikwa n'embikula mama ng'ekyandikwa kikwatira mu mutwe nga kiringa kye basirinzeemu kati nga mu senior 5 nebbiriranga nenkwata kyoko nenteeka ekyandikwa mu koona John 14:14 ng'okiwandikawo nga mu koona ya board ku ssomero ng'enkyantekawo ekira nga baana bonna batandika okuntunuulira nga baana balowooza nalo kwegandinga preacher w'ekigambo naye ng'omwoyo andiko heaven nga basomesa bonna bwe bayagalanga ebintu by'eddiini byange otusabire nga bampita nga baana bambuuza ge byandika byo biyiga otya naye nga nange buli bonna kinulangako nga kikwatirawo mu mutwe ng'enkyakiteeka ku board kati nafunayo chance nga bakulaba nga bandaba nga nzira wali nga netuulira kati nenfuuka silent preacher nentandika nno okubanga nfunayo chance nenjogera mu maaso nembaga bannaye mwagale Katonda mu senior 5 bannaye mwagale Katonda bwe kityo nekigenda mu maaso ngamba ndi awo ku gundi ku parade ngamba njagala kuyimbamu nga njanga byenyimba tebitegerekeka nenga kakabiriko omwoyo nga abantu balaba nga biri inspiration nga bibakwatako kati bwe nzija mu chapati ate ebyokusaba kati ndinga agudde Pastor Ivan we yansangira kati ate bwe nagenda wa Pastor Ivan omwoyo azuukuka buzuukusi kati Pastor Ivan mmaze okuva wano Asmani nkoze omudaala wali Pastor Ivan angambye jangu tubeere wano nga ina abaana nga 10 babeera nabo 26 twali 26 wa Pastor Ivan anange joininga team nenga nina omudaala gwa chapati 26 nga bakola ki bonna nga baweereza ba Pastor Ivan ba disciples nga baweereza wamu nabo kati nange efuse disciple
wa Pastor Ivan ku guest house we yali yatuteeka era nga we tulye ekyeggulo kya msa nenga atenze nina sente kwa nina omudala gwa chapati nga nkole emitwalo ena kitundu amagoba buli lunaku wali ojoga kati nga mpa Pastor Ivan chapati abana bawa chapati kwegamba nga sente nzirina mudala gwa chapati nga gunkolera bambi era nga vayo sawa 5 ez'ekiro nenzira yewaka nenga ate wa Pastor Ivan era ekyeggulo nkirya sanga bantegekedde emmere kanga banjagala munnaye nga sina mpisa mbi kati musaawe ze5 Katonda yali ampadde amaanyi nze nasigalanga ebweru ntuka Pastor Ivan tufuse bamukwano ate nga muyimbi kati nange ennyimba zimpitamu nenga ntandika okuwandiika mulaga ebintu byempandiika ng'atandika okunjogerangako nangamba agamba bannange kale singa mberanga mwezi aya awandika n'ennyimba omusajja ono agenda kuyimba nga mpandika ebiyimba kibiki I hear the birds crying in the trees I hear what nga ennyimba zingwako mu luzungu nga Katonda yimbo n'ebiki byayimba ono naye baseka abawala kuba balina amaloboozi amalungi kati basekereranga neneyongera okunonya Mukama nekaba amazika nga ne Mukama nyimba gwe ogamba mpulire nyimba simpita nebwe nyimbira abantu baseka kati basekereranga ate Mukama nayongera kuntwala maaso nakuyaya nkirawa ninjayana sawa 5 kiro najibanga vudde eri sawa 5 nembere ekyo nembera mu kuyimba paka sanga musanvu gowega se ku Pastor Ivan oli 211 okay ne 212 nali naye nga sina joininga kuba emyaka egyo na missing out ku government sponsorship bambi tebampa nembera awo nembera mu kusika chapati nembera ngo yasoma kubanga abaana bayite bamanyi benasikiranga chapati abantu tinasoma bwe natekanga mwaka gambo ko luzungu ne baseka ne bagamba joyogedde omanyi kitegeeza nembaga bano tebamanyi nti gayi yakola na PCB math nenga kai bambi nenga byakoma kati mbera ku chapati awo nziranga yo mbera ku mavivinga bwensaba kati olunaku lumu nali mu mwoyo njogere bwente omumba kubuzana kati toli mu mwoyo nedda neyo kana wali wayogerera kubikulirwa nti that day I was in the spirit at Pr.Moses kwegamba nga wulira nga waliwo ekikwambadde kitali kya bulijjo nali ku mavivi okumalayisa wange ne mugamba Mukama wano nga tonkutteeko sigenda va nga ndi ku mavivi nga mpuli omugongo gunnuma ne mugamba Mukama bw'oba tonkutteeko wano siiveewo nagenda okuwulira nga amaziga gatandika okumpita nga gajja gokka omwoyo nagira nemputandika emikono netandika kugira bwe biti netandika nempulira obubonero nga bugira bwe buti nga buno bokka nga mpulidde ensinga ekyuse nempulira kate nintandika okusaba mu nnimi ntandika okusaba mu nnimi then another prayer came in mu luzungu nengamba God make me into vessel nfuule ekibya ekyokusinza. It was another prayer that is unusual. From there natandika ngokwata pen nge nyimba zika bwisinga nziwalika ninga ne bweziwandika tiziwandikira nto wanzitadde mu beat obachi kubanga wenageza akakuyimba mu maso g'abantu nga basekerera oli nempulira nga nvaawo nga nswadde naye nze kyenakola nakwatanga buku nenga Mukama onfudde ekibya ky'okuyimba kampandi nga mbandi awo pulira oluyimba la tate ongejja it's a good morning of a beautiful Sunday nowhere else I can put my hope ngaze mpandika ekitegeeza you were inspired by the Holy Spirit okuyimba not by anyone okay kitegerekese yes ku ssomero waliwe mwali ku Martin Luther King yes waliwo scripture union yes wajiga sotya scripture union actually wakolanga chi scripture union na banfula religious minister okay banfula religious minister yakola chi oyo religious minister yaba akwasaganya abantu amadini gonna okay agali mu ssomero okay in addition to being nti okulira obeera n'abalokole banno okay naye okwasaganya edini endala aba Muslim okulaba nti tebali segregated ne
batira kubeera unions zirabeera bbiri mu masomero y'abasiraamu nabo babeerawo naye religious minister yabeera akulira byonna nti oli aba reportinga wo nga nyagwe owa interreligious council kakati olaba bintu ebyo kale ekintu ekyo siri wa interreligious council naye ate Katonda yatutonda ensi eno n'agituwa ffenna nti bwesanga nga kagati musiraamu is not a stranger to you kagati sinze yamutonda lwakuba musiraamu waliwo design yamutonda n'amuteekawo yadde nga yetamukkiriza okuyita mu Yesu naye alina okwenjoyinga privileges Katonda ziyateekawo kati nze kye nali nkola ekyo kwasaganya abantu ti omuntu ono bw'alabanga obulungi bwange Katonda gwempereza through Christ bumukutteko yajja akkirize Mukama ffe kyagamba mu Matayo 5:16 nti in the same way let your light so shine to the world that they may see your good works and then they will praise your Father who is in heaven. Nti bwe banaalaba ebirungi byokola banajja bakubuuze Katonda ogwoweereza nga tumwegombye naffe tusobola muweereza kikubagamba gwe musiraamu no gwe musiraamu gambe tirina mmere ng'omuwaayo ng'alya omusajja ono lwaki yampadde emmere yakutte ku ssente ze n'angulira emmere kati oli ye asula akirowoozaako kati ogwo omulimu gwe nali nkola era scripture nvaawo bwe ntuuka ku college era okutandika okusoma university era ne banfuula prayer minister nga nze kuli ebyokusoma ku university wa nagenda ku university eri Masindi bagiyita Technical College Uganda Technical College ya government gye bansindika okusoma Masindi mechanical engineering kati wakolayo course nakola mechanical engineering wow kama yebazibwe ekyamaanyi tell the story tunatera okubanga tufundikira atukyali ne pastor Pr.Moses Kaweesa nabagambye amakanda yo twagasimbye wano mu Kawanda Research Center awe twasinzidde okubanga tukakkana okubanga tuwayamu n'owooluganda ono omuweereza wa Katonda w'amaanyi akasaati koyambadde kalabika bulungi kaliko ekigambo enaro kamulimu naro kitegeeza ki National Agriculture Research Organization wano wenkolera wennyini wano wetuli wano era ekifo kino tolaba ekifo kino nze ntitwala nga manager ate ndi production engineer yakola kyoyo food production engineer nze akola emmere okugimixinga okugiteeka mu percentages entuufu nti abantu we bagirya tebakosa mpulira kisebo nti emmere emitinga international standards ebegenda mu America ebyo ne wane Uganda webiri fenga tubade tugenda bulijjo ali ku katale mu wino n'ogula emimonde jo n'ogula ettokero kati bonoboze wano era bwe tunaamala wano kamba twala kutuwa balage biki bye tukola wano oyinza okumaliza nga toli investor mu byemmere nga nawe contributing ku supermarket n'otwalayo emmere eyo bagitunde ebyate byatandise ddi anti wano emmere babagikola eri mu kyalo bakola bwe bagirima eri tulima nnime bwe balima emmere nti ono muwogo ono lumonde bitooke otyo bagirima bulimi bajanika ku nguudo negendamu enfufu negendamu obuuka omuntu n'agirya omulaba kutwala obuto lulwadde alwadde biki alwadde kansa nemutwala obulo ku kyuma ekyuma kye bakubisa kya ayani buchips obwa meto ne bugenda mu mmere yammwe ne mulya kati obuumo obwo ne bugenda mu lubuto ogenda okulaba ekyenda kizimba naye ng'emmere gye walya wajja bwekuŋŋaanya kati kye tukola wano kuteeka mmere eyo ku mutindo nti emmere eno egenda mu bantu is it analyzed analysis mu Luganda kye nadiga nti eyeekenenyezeddwa bagikebedde emmere emitinga omutindo bantu we bagirya egenda kubakola bulungi egenda bakipinga nga tebalwadde kansa egenda bakipinga nga bali healthy bagenda kipinga nga abaana abato we bagirya bagezi mu kiraasi balowooza nebyo bibaamu ebyo
byonna ngenda bikuyisa mwana nkulage emirimu gyokola nga nkulage fortifying technology bajira fortification oba fortifying technology fortifying technology eyo yeruwa kati fortifying tesobola okukwata emmere ne tugira abantu gante no mmere kituufu esobola okuliba omuntu yenna ow'omu kyalo oba mu Uganda naye nutrients ezirimu nga calcium oba magnesium oba iron tezituukaganye na mutindo ogusobola okufuula omulimu omubiri guno healthy oba omugimu naye tugikoze tutya emmere n'okutuuka ndi level ya iron yeyetuukaganye ne digestion system to make a body healthy kati ffe tukola fortification is addition of artificial nutrients into the food with the already existing nutrients to meet the nutrients required by the body. To fortify, it's like adding more nutrients to reach the level food that product is sufficient. Okay. Okutuuka ku level esobola okufuula omubiri gwo nga bw'olya obeera mu gym. Gwe tolaba weefaanana. Olabika bulungi. Yambali nakubuuza wayi mwene mukikola mutya feri nga tukanduka tugwawo. Nawe oli bulungi. Ate nze emmere gye tulya teriimu mu kirungo. Nedda mugirya nga temumanya nti ffe tuba twabikoze ddeeno. Kati ffe tetufulumya mmere kugenda mu supermarket nga tesoose kubeera certified by UNBS. Bw'oba nkozesa ekigambo ekinene certification kwe kuba nti emmere nekkiriziddwa ekitongole ekikola ku by'omutindo mu Uganda ng'ate ekitongole ekyo nakyo kibesinga ku international standard gye bayita ISO, International Organization of Standardization. Bano betusanga mu butale nga bagamba jangu nkutabulire ekijimusa jangu nkutabulire ekijimusa abo kati eno gyolaba eyo erwa eno laboratory yesingayo kumpi mu Uganda yonna okukola food analysis. Tukola food analysis. Food analysis tutuze mmere ne bagyekennenya nesensuka ne bagisensula ne baga nti iron is okay. Energy amaanyi omanye bw'olya emmere one of the things we need in food is energy. Tigaga ti ogenda tambula otuuka ekawanda ng'owulira amaanyi naye singa oba ononga oba otose kati energy ntugamba amaanyi gatuukagana amaanyi geego mmere erimu amaanyi tuwa amaanyi kale ezimu ku mmere ezirimu amaanyi tumenyereko ku zimu ku mmere ezirimu amaanyi nezitaliimu maanyi tulina anti kati buli mmere ekola kyanjawulo kati wano akawunga bwe tuba tukenenyeza bulungi akawunga ko kalimu kye bayita carbohydrates. Tulina ebijanjalo bitongerako wano omutindo nga bijja kuwa proteins ezizimba omubiri carbohydrates ezikuwa amaanyi. Tulina ensujju eri rich in zinc. Erimu zinc ayamba atyo omubiri gwa zinc oyo akuyambako mu bwongo okuloza obulungi okulaba obulungi. Ebiriisa mulimu nga vitamins ezikirininga omubiri. Buli nsujju erimu zinc oba eno yokka gye mumaze okwekenneenya. Ensujju ezisinga zonna zirina zinc. Oli bw'alenneenya kubanga ye Katonda yatonda ebintu ng'olwedde nga birina balanced nutrients. Kyetwekenneenya how do you handle the food during processing to the final consumer. Nkulaba awo emmere eyo omu process of handling ogidrying otya mira ogimiringisa mira ki yakolebwa mu machine ki kubanga kati tulikomendinga machine eri stainless steel bwe tunayisaamu obuwunga bwaffe tebugenda mu metal chips bwe bumu obutono bubukako nge machine erwanira nekagwa mu mmere kati nze musajja wattu Kaweesa bwe nzijanga ndya koza bukozi menya mbega nenkoza mu nva zange nendya bumeto ne bugenda mu lubuto. Bwe tuwulira nti ate ekyenda simanyi kyesibye kati ate ekyenda kitonnya kyebola bawo tusikira UNBS bwe kusanga ng'otunda emmere nekubuza twakukkiriza okutwala emmere mu supermarket nedda nga baleeta mpingu komera. Lwaki kubanga first of all noba twakale bakuteekako empingu noba twala jo bagenda tuka ndaba container gye bakoleramu ndaba ebyuma ebikola nga bakusibira ddala. Lwaki
oyagala kulwaza abantu ate population y'ensi bwe bugagga bwayo the most important resource of a nation is its people. The population. Never better for abasumba. You never a king. You can never be a king without people. That's right. Kayange chimufula kabaka bantu. Chigande chimufula kabaka bantu. Ekitegeeza nti tukere nti tudduka mu Uganda eno. Tugane twekweke mbibira bye Congo. President Museveni alumwa nnyo ayinza okujja n'atunona n'atukomyawo eno. Ayinza n'okudduka muno obutadda. Laira. Ng'atumaga tatulaba. Talina gwalaba. Kibuga Kampala kyerere. Kibuga Kampala kyerere talina gwalaba. Opposition bonna balukwagobaani ba Bobi Wine nga tebaliimu mukuba. Ng'alimu yekka timuluma. Tuli bugagga essanyu lya kabaka bantu. Amaanyi ga kabaka bantu. Ekitegeeza omukulembeze wa Fono. Awulya bulungi nga we tuli. Nnyo. Kyava baana ndowooza bayita aba gavumenti oba olya. Kati gwe kikoleko omulundi gumu wegobeko abantu bonna n'oyo mwegobeko olabe tojja funa ssanyu ne bobeera mu nnyumba. Kitegeeza bannayuganda tumala twekunga ffenna ne tugifuluma. President Museveni anakuwala nnyo. Famire y'efulume mukyala wafulume abaana bafulume obakubeko essimu nga tewali agwolaba. Ojja kulaba bulijjo wasuubira tebaliyo. Taata gundi taata Brian ofuuka kasasiro. Tell the story to Mr. Ladies and gentlemen. Oluganda omusumba Moses Kaweesa gutambudde naye olwaleero bakira nga sinnamutwalako mu katale keka ngenda sooka musabe annambululyeko wano katono. Ebiseera ebisinga obungi ekifo kino we tuli Kawanda Research Center kirimo sounding mu matu g'abantu era n'abaana abatula bakimanyi bangi bakiwulira bakimanyi. Bimpi piki byoyinza okyogerako oli okwongera okimutegeeza yenna gy'asinzira okuba nga atulaba kakati. Just njagala kwogera ku kigambo research wache kisinga okubijjayo. Research kwe kunoonyereza n'ogamba naye kakati katuge nti ensi eri mu kuzimba ebibuga. Ekiseera kijja tuuka nga ne webalimira emmere tewali. Abantu batema ebibira. Climate changes they are going to affect food. Wabeerewo scarcity. Kati research eyimirira okuresearch nga tegamba naye ebintu ebigenda okujja banga wasigaddewo ettaka ttono. Can we use that land productively? Tulina okubeera ne scientific methods zetunoonyerezaako ne tuzirambikira abantu bascientists abalijja oba n'abaliwo kati nga productivity ejja kusigalawo nti ne bazzukulu b'akagaati balirya ku mmere nga weeri nga bwebaddewo leero kuba kagaati kankubulire Kampala gy'olaba kati mu myaka 3 ejja kuba nga eridde district nga 5 Mukono ejja kuba eridde ebibuga binene bingi Jinja ejja kuba egaziye Mbalala ejja kuba egaziye ng'ettaka ttono naye research eyambako nti twetaaga methods to maximize even the small. Akatono ke tulinawo nga tusobola okukozesa population nesigala ng'eyina emmere. Research etuyamba nti tugenda tegeera nti by the time tugyewo endwadde ezibadde zita ebitooke ezita lumonde nga ne bwolima akasiribwe kati kabala. Research kyetuyambira lwakwanta abantu batwala kutwaza ssente nedda tu research nga ne tuteekawo methods ne tulambikira abantu amakubo agagenda okubeezaawo emmere. Kano kankamaleta kikangemu nti ensi tesobola kubeera na ssanyu nga teyina mmere. Kituufu n'abatuuze baayo bayinza ojjaamuka mmere. Twafunako covid ne batteeka wansi emyezi oba 2 naye ng'abakazi batandise okujja ku TV nga baagala kulumba parliament lwa mmere. Mwagambye akawunga kafulumye lwaki temutuwa kawunga? Ffe tuli mu Kampala ate mugamba muli Wakiso mwagenze mutya nga temunnamala Kampala. Mazima. Ekyo nno kisufu. Kale nga bwe tuwumbawumba okumaliriza. Omuyimbi era omusumba Moses Kaweesa oyina ennyimba mmeka?
essaawa zino namaze alubamu namba ennyimba 6. Okay. Nina ennyimba 6. Okay. Eziwedde nga zirikodingiddwa bulungi. Nina oluyimba olwasooka baluyita tukuwa ekitiibwa. Okay. Manyi. Nenzizako oluyimba baluyita sometimes. Oyagala oluzungu nalondo manyi. Nenzizako oluyimba olulala baluyita I want to go home. Nayo wasengeka bulungi. Amiina. Nenzizako oluyimba olulala lugamba just yesterday. Just yesterday. Okay. Nenzizako oluyimba olulala lugamba I will bring the praise. You will bring the praise. To the Lord. Okay. Oluyimba olusembye lugamba the price at Calvary. The price at Calvary. Iyo Bible mani nayo yankuto omuganda. Amiina. To ina style yo ina flow yo eka. Amiina. Soko tuwema kapera. Akoluyimba the price at Calvary. Amiina. Okay. Pasonga sinayimba ati omutango gwe yasasula ku musaalaba e Golgotha. Gwe mutango gwe fogutubeezaawo. Okay. Singa teyagusasula nze ne muganda nkagate twandibaddewo. Okay. Nali ndi mu kiro nga ndowooza ngamba the price at Calvary mukama omuwendo gwe wasasula ku musaalaba. Ne ntandika omumwebaza tinze Kaweesa waabwe nandibaddewo. Kati ne ntandika okuyimba the price at Calvary where your blood was poured out for me. The price at Calvary. The price at Calvary is what pulls me into an everyday worship. The price at Calvary upon the hill at Calvary. That's how it flows. Wow. Kali very beautiful. Hallelujah. That song is very beautiful. Ate nyimba zo bambi oluso bano obwaka bobo isao. Amina. Era olibwa bakuwadde amatuge oba attention tavira yao. Amina. Webale kutegeka nyimba bulungi. Ekitiibwa kya Mukama. Musimu bi. Amina. Alina ka production tokera ku eriamu. Nyabayimbi beriamu nnyo. Naga kasita nyimba gospel. Yaddono oluganda ayiga buyizi ka bikole. Nenga ate nyimba jazaagala zigende mu mawanga zibonise enjiri ya Kristo. So zinatuuka zitie walanga quality atogitunulidde nga nsonga. So mu bayimbi abayimba olwaleero. Muyimbi kigo wali egombye okuyimbako naye. Njagala Mukama yandaga ekirooto. Okay. Nga ntudde ku table n'abanene. Okay. Naye nga abanene be baliwa mu government. Mwalimu abasajja Bugembe. Okay. Mulimu abasajja Bangoma. Okay. Nga ntudde nabo ku mmeeza. Okay. Naye nga ate nze ndidinga discussion. Wow. Njagala nnyo Bugembe. Kubanga Bugembe is an inspired singer. Okay. Nze I sing inspirational songs. Omuyimbi owaddala nga Katonda yamutonda kuyimba. Ayimba inspirational songs. Okay. Tayimba buyimbi kuzza mu bantu maanyi. Ayimba ebintu nti abantu bwe babiwulira bagamba what came into his mind to sing that song. Okay. Tekikwata ku muntu gundi tekikwata nenge ebintu biflowinzi bijja buzi. Kati tusobola kwerabira muntu nga Bugembe. Mukuyimba kwe nti enyimba zamugwangako n'aziyimba nga binakwata no mubabiro nenga tali mukwata mubabiro nenga message jayisaawo eri inspired from heaven. Kati tosobola kati nga mukuyimba kwaffe munsi tetusobola kwerabira basudde. Siri mukogera kwa lokole bokka nadamu field ya kadongo kamu tosobola kwerabira kafeero. Eri mu America tosobola kwerabira Don Williams oba Jim Reeves. Kati nenzi bazungu nze n'abasajja basatu bente okwaga John Williams, Jim Reeves, ne Alan Jackson. Wano Bugembe Jackson, yeah. Bugembe ngoma okusinga ennyo Bugembe oyo. Ate one day ndiyimbako naye kubanga Katonda yakindagadda. Natula nabo ku table nga njogera nabo naye simu line ya kuyimba ng'omusumba. Okay. Wow. Naye ng'ekiri inspired nga mbaga bannange singa tukolayo obusumba ekibiina ky'abasumba ekireetera abalokole okulabibwa nti ng'abantu batwego bagamba nti naye singa tulinga bali. Okay.
nga si mutu kuŋŋaanya kibiina n'alowooza nti nkoze obwakabaka naye ng'omuntu bw'awulira nti omuntu abalokole ng'agamba singa ffenna nga waliwo omuntu abalina agamba singa ffenna tulinga abalokole ng'ate akyogedde musajja musiraamu kyandibadde kikola miningi ey'amaanyi. Amina. Mpozi Musumba Kaweesa Moses mukuŋŋaanira wammwe kati wano twali twafuna ekifo edda covid bwe yajja nenkubwa nnyo financially nali sinafuna mulimu wadde eno nga sikola era covid buno mulimu naye nebaza Katonda nagufuna mu covid mu 2020 nga bafula gudize nefuna omulimu covid ate chempaje bagulanga ntaka kuga nti Katonda ayina amaanyi Katonda gwenjogerako muganda nge yadoyogedde nti ayina amaanyi. You may not reach the level of how I have spoken. Beyond power. In fact, one of the songs ngeno okufulumya nkusindikire baluyita A God Reigns. He reigns. He reigns in America. He reigns in Africa. He reigns. He reigns. Lwaki buli wosalawo okuyimba oyimba Luzungu? Munaye kati ekyo kintu ekyo sigamba nti nakyeteekamu era abantu abasinga bagamba kati oyimba Oluzungu ogenda luteekawo naye nze buli luyimba olwava waggulu ne lunzikako lwakkanga mu Luzungu oba naawe bakugambanga nze nti Katonda ayogera Luzungu. Nze tebaŋŋamba nze ennyimba zatandika okujja ku mutwe gwange nze every song I've written nawandiika l'olunaku lwe naluwandiika ne mpandika what inspired me to write. Every song of mine was inspired by the Holy Spirit. Ate nawandiika ennyimba mu biro ebyo Katonda bwe yazinteerako zesobola okuyimba paka lwendifa tezisobola nakuggwawo era nsobola nozirekerako abazzukulu bayimbe okujjako nga Katonda yagadde nti zimbe ziggweyo mpitirivu obungi nyingi kitegeeza enjiri ye y'ennyimba gwe yakukola ng'ogenda kubeera ku international scene yokka. Simanyi nezo Luganda nzina nazo naziwandiika kati nga oluyimba lumu ngenda okuwandiikira ngenda lufulumirwa praise lugamba tatuswaziza mukwano tatuswaziza Yesu tatuswaziza atuwadde n'emikwano tatuswaziza tumuyimbire Yesu waffe tatuswaziza. Oyimba omya ku bazadde bo kwaliko omuyimbi tekuli gwo kitandise nze simanyi kubanga bajjajjaffe abasinga sibamanyi nakulira mbalala kati kiyinza okubanga kyali mu layini obanga Katonda Bayibuli egamba mu bikolwa by'abatume essula 10:34 ti Peetero n'ayasamya akamwa ke n'ayogera nti amazima nkizudde nti Katonda tasosola mu bantu nti naye buli mu ggwanga lyonna buli amwewa n'akola obutuukirivu Katonda amuwe amuviirayo. Nti wayinza okubanga mu layini yo temuli bayimbi naye bw'omwewa n'osaba prayer n'emitinga ne Holy Spirit kuba Bayibuli yagala mu Baluumi 8:16 nti his spirit omwoyo we confirms to our spirit that we are the children of God. Nti waliwo prayer gyokola ng'oli mu mwoyo wo nga ggwe waliwo prayer gyokola ng'omiitinze n'omwoyo wa Katonda nga mumiitinze n'okola prayer gye bagamba oli Yokaana gyagerako nti that day I was in the spirit nti mukwatagana n'eggulu n'okola prayer. Waliwo abasajja bawulira nti bagagawala n'akola erinnya ne litavaawo oba okuyimba kati nga bugembe waliwo gye yali waliwo lwayimba n'agamba mu kifo kiri simanyi kyali mu kifo ekyo naye wabeerawo ekifo nga bwe wakolerawo prayer simanyi kagati oba gwe watuuka otya wano wooli naye waliwo olunaku lwe wasaba n'owulira nga essaala ekutteyo ng'omwoyo wa Katonda naye wabeerawo that spark eyo gye njogerako nti mu mwoyo bwe nasaba prayer ne ngamba Mukama make me a worship vessel ennyimba ne zitandika okujja mu Luzungu ate nange simanyi oba gaali magezi oba Katonda I got a pen. I started writing. Amina. Ku album yo Luganda lulinako percentage ki? Right now ninako luyimba lumu. Buli album ye ninako luyimba Luganda lumu. Ngenda nati nagambe na album emwe esooka yajjudde namba. Kati ngenda tandika ku luyimba era kujja kubeerako oluyimba lugamba
waliwo oluyimba olugamba nti tatuswaziza Yesu. Olunyimbidemu awo. Ate olowooza nti omulembe gwa alubamu gwaggwako kuba twalabako emabegako some years back nga tukyali balenzi bato nga bapromota ne badistributor aba publishers mu kibuga Kampala awo nga bukasoba ne project yo nga nnungi nga album ogibaguza ne bakuwamu ssente ez'empeke eziriwo zobuliwo gwe n'obalekera album yo mu bufunzo bwo gibaguzizza n'obaguza publishing and duplication rights ne babeera nga bagikubisaamu gwe ne bakuwa ssente oba zemubamukanyiza bo ne bakubisaamu copies y'okusobola okutunda tape ne bapromotinga ne album eyo ku media. Olwaleero tebikyaliwo. Nze omu kwabo abalina ekirowooza nti omulembe gwa teepu gwaggwako weewaawo n'abayimbi abasinga abaali batunzeho ku album bagamba nti omulembe gwa album gwaggwako kujjako ng'ogikompiringa ogitunde online. Bwe tolowooza nti kino kikoze leeti ati kati ekyokufulumya album kyoga nti kati ngenze kukola album ya nnyimba nzizeeyo nkole album endala. Waliwo kati olaba tuba tuyingidde mu field kati ngene ya music. Ebintu ebimu tujja tetubimanyi naye ng'ate by force bayibuli egamba mu Matayo olunyiri lwa 10 essuula ya 11 olunyiri lwe 12 nti obwakabaka bwa Katonda tubuyingira nakuwaguza we enter n'ababutwala namaanyi we enter by force. Kati nze ebimu sibimanye bya music kubanga muganda ekagaati watwala ekiseera n'owulira olimbange for the first time n'onkubira essimu nenebaza Katonda ninga Mukama ankubidde simumanyi bwe nawa teepu si yankubidde nenzijjeewo nenkukyalira kati ndi mu field gye simanyi nnyo naye nga I have to sing kubanga enjiri yanteekebwako eya music erina okukyusa ensi. Kati nze bwe nnyimba nina nagenda gamti Kaweesa nkulungamya bwenti sijjagana kubanga Katonda tatusinkanyangako bantu bakyamu bw'atayagala abamu okayinza okujjanga mu kyamu Mukama b'osaba n'amuwugula naye nga waliwo abajja mu layini yaffe nti kagaati okunkubira essimu waliwo bayimbi bangi bowulidde 1000 ku rediyo okwo nga totwalangako ekiseera bakubira ssimu naye gwakanga kankubira omusajja oyo oba waliwo kye wawulira kasitayiro kali unique kati waliwo kyegenda okwantoga gundi yaggwako ffe kyetwagala tukube music agenda okyusa ensi in this time that God has given us kubanga ekiseera bwe kiriggwako bayibuli egamba mugundi mu mubuulizi 9:10 nti whatever you get your hands to do whatever your hands get to do do it with all your might. Kubanga when the time elapses and you die, where are you going down? There is no planning, there is nothing there. So buli kyotandika okukola kikolere ddala n'amaanyi go. Kati ffe nze kyengenda okuyimba laga nti album yaggwako fine naye njagala producing music Katonda gwe yampa gwe nina downloadinga from the throne. Kati ebirala ebigenda okweyongerwako waliwo omuganda wange agenda okuddako bamwita akagati yagenda ga kati ono music tumukole bwe tuti waneeno tuono tumudistributinge bwe tuti kyenjagala tuyitewo ate tumala okuyitawo music akyuse ensi. Agambye erinnya la kyaki bagita atya gy'osumba Reformed Christian Fellowship. Omwami gwe mbadde nnyumye naye n'omuyimbi Pr.Moses Kaweesa yatwala ekibiina ekyo ekya Reformed Christian Fellowship. Our vision is to reclaim the glory of God in the Christian church today. Church esangibwa Kawanda mu research center Kawanda mu conference hall. Bawe namba yabayitaaga okutuukako. Abagala okunkubirako ndi musumba atuukikako ddala ate alina okwagala ate ajjudde omwoyo n'ekigambo kya Katonda. Bino sibyogerako beeyogezi nze kyemugamba nga Pawulo bw'ayogera n'agamba ati enjiri gye mbuulira teyambuulirwa muntu nze enjiri eyange yajja buzzi njibuulira mu nnimi ezebbiri obulungi mu Luganda n'Oluzungu. Njogera Oluzungu abasajja ne bagamba nti ogayi yasoma nnyo saasoma nnyo Katonda yanteekako nti Oluzungu nti ne bwe njogerera mu Bazungu nabeerako ne mu Amerika ne nkolako nayo emyaka 4 mu Amerika wano balina ekitongole gye nasooka okukola nga sinajja n'emyaka 4 nga nsomesa mu secondary biology ne chemistry. Nali biology chemistry teacher emyaka 4 mu secondary school y'Abamerika nakase ku New Hope. Kakati
ndi pastor atukako era namba yange eri 0703 83 81 42 oba MTN 0784 79 72 30. Oba yagala marriage advice especially ntumiddwa. How do I reclaim the glory? Ntumiddwa okusinga nnyo marriage. Marriage is okuziza mu order. Oli kojja. Simanyi oba ndikojja naye ndikojja ow'eggulu wa Bayibuli. Okola ne basengaani. Ndikojja wa Bayibuli. Kwanga muganda kagati. Mpayo second nga bbiri nkugawulire. Marriage is the foundation of the church. True. There can never be a happy church without a happy family. Tolimbye. Marriage came before the church. You are right. When Satan fights marriage, when the marriage breaks down, the church will break down. Hey. Because a church is a gathering of many families. Okay. Pastor Moses, oli mufumbo? Ndi mufumbo. Mukyala we yaneri. Mukyala wange ye Ruth Kaweesa. Oyina abaana? Omwana omu bamuyita Michelle, a very healthy lovely girl. Era bwe nzirayo kati ngenda kasula waggulu. Kyebola mu luyimba luli nkamba I want to go home. My children are longing for time together. I want to go home and find my wife, and my children are longing for time together. Wow. Wakati mu miwendo gy'ebintu egyekanamye agwenga omusumba era ng'omuyimbi wa gospel mu ggwanga erya Uganda wano era nga engineer kiki kyokyogerako? Kiki oyinza okyogerako? Oba awe tuli wali okke? Kale kunze nze nganze ndi satisfied. But what I would call people to come, Mukama waffe atuyita mu Matayo 14:28 mu miwendo gy'ebintu egyekanamye ye Katonda, ekigambo kya Katonda kiri everlasting, tekikyuka. Kasita oteekinga step muganda wange nojja n'ogamba nti nzize yakugamba waliwo azitowereddwa mu ngeri y'ensawo jangu gyendi ozitewereddwa tokyasobola gula kawunga, come to me. Lwakuba nti people don't take steps to come to Jesus. Is a supplier. Nze nagamba najjano mu COVID period najjanga volunteer as a mechanical engineer. Nentukano Yesu nanyamba za mafuta ngamba kati managing wansi. When you come to Jesus ngozenga tebamukubulidde bulize ne bakaka no simbule kigere nga bayogera mu Matayo 14:28 tijangu gyendi gwazitowereddwa ositudde emigugu muganda nga ali eyo oyina ekizitoye mu nsawo tokyasobola gula kawunga ofuse musajja nga yali mu taxi n'agamba nga yali awo abantu bayitolodde bonna abantu bamwetolodde mu taxi n'agamba ananywa obuugi oli mu mbeera bwetyo. Come to Jesus. Take a step. Economy izo kubanga nfu Bayibuli egamba nti abwana bw'empologoma bunaanoonyanga ne bubulwa naye gwe akkiriza Katonda ng'omutrustinga ng'omwesiga agenda kugabirira tolibulwa kyakulya n'ennyumba ogenda gizimba buli kimu. Bayibuli egamba mu Zabbuli 125 olunya olusooka n'olwokubiri nti they that trust in the Lord are like Mount Zion. As like Mount Zion, they can never be shaken. Tebajja kangibwa mbeera zino tewali sente. They can never be shaken. As mountains surround Jerusalem, ng'ensozi bwe zeetooloola Yerusalemu, ne Mukama bw'atu bwe yeetooloola abantu be abamwesiga. Amina. Pastor Moses Kaweesa, tujja kudda tujja tegeka conference. Amina. Tujja giteeka Pastor Moses. Amina. Atweyaziza akaseera akanyuvu aketwaviiza awamu. Twewebale nnyo webali ddala olwakadde na byonna Mukama akutwagalire. Mpozi gwe munnaffe abadde agoberera embeera eno right from where we started from up to where we are right now. Tukwebaza webala okubanga ogobera show eno Tell the Story tunyumize, and this time round tubadde ne Pastor Moses Kaweesa nga yatunyumiza amanyi ebingi by'owulidde, onyumiddwa, oyize bingi byogasse ku bulamu
bobanga obadde ogoberera show eno okubya ddala gyetandikidde paka wano wetwolokedde webale nnyo webali ddala basubscribinga musubscribinge musharinge mucommentinge tokowa kusharinga sijja kugamba ntokowa kusharinga mu bibinja gye muli mu groups eri omuntu sekinoomu ne comments zammwe tuzeetaaga wansi awo ku comment section mukama ajja beera abatuweera omukisa. Pastor Moses akatale kika mu dakiika emu tuve wano. Yes. Dakiika in fact half a minute. I'm ready. Okay. Katuwe akatale ke katuve wano. Well, it has been good to meet you. Next genda kwesa nnyo Luzungu kubanga we have both population English, Luganda. First of all, I love you people of God. And there's something that I shared at the end of this story that in my gospel, in my sermon that I've prepared, I've not preached it, it's called the universal invitation. Okuyita kwa abantu bonna mu nsi yonna. Kiri mu Matayo 10:28. Abantu ba Mukama. There is hardship out there in the world, but there is glory in the house of God. Take a step. How can one take a step? Banga, there we are, but we don't know how to take that first step you're talking about. Muganda nge embera bwebe kunyiga. Ojja kuyiga engeri yotekinga mu step. Omukazi omu yali mu Bible ow'ekikulukuto. Embera yamunyiga emyaka 12. Bwe yawulira nti Yesu ayita, naawe owulira nga njogera naawe. Yesu ali mu kuyita. Ekikulukuto ky'obadde nakyo kireeta eri Mukama. Baba tachina nga kikulukuto nga ye financial issues. Yakola ati eyo tajja. Jangu. By the way, every person is climbing a mountain. Nange kenyine ondabira wano. The mountains I'm climbing. Katuve wano. Tell that story to Nyumize. Mpaji given Brian Kagat, the gospel music apostle. Tell that story to Nyumize. Leero kiwedde. Omusuubuzi nawa muzimbise kinoomu toddamu kubuna kibuga ng'onoonya ebikozesebwa mu kusiba amazzi nga Sheng Victor Plumbing Enterprise weetuli. Sheng Victor Plumbing Enterprises tulina water gutters, facer boards, hose ne PVC pipes wamu ne fitting waabyo mu bungi bwonna bwe weetaaga. Tusangibwa e Kawaala Katoogo Zone ne ku Hardware Plaza mu maaso g'omuzikiti gw'Abayindi. Essimu noti 787 42 75 63 ne noti 756 noti M55. Sheng Victor Plumbing Enterprise bwe tukuweereza n'osiima y'essanyu lyaffe.